Nkukuliza yo mbulango wapi. Mbade ndi bize ni mukola. Nange sina time nga ni mukola. Ndozola tuli mukulwa naga nukuleka ntumaliza. Echituti cha funa kuruwa hilo. Chifurume yeko hilo ituliko nako hilo. Nange ndozola nenyigi demo. Katinta ndiko kupange echituti. Anachita deko da angozi zange ne namba zange. Ngawe zigobele gana. Ni mpolu wao wange uno. Kati eno egoberere eno okusinzira nga bwe nazikoze egoberere eyo kati muka erinda bako namba 6 ne 7 kati namba 6 ejagobegana ne namba 5 namba 7 egobegana ne namba 8 okusobola joints zange ensonda zino okwenkana neyo ngebilala byonna byonateeka ku tebijja kuchama Mkuru Seville, yes, otunye nyo dino gama number 5 negobida 6, 6 negobida 7, 7 negobida 8. Yes, e number zino zitegeeza ki? E number zino, nziteka konga, nziteka teka. Nga wemba ngobida angozi zange, njagala nga buli joint. Eberenga yenkana nendala, yenkana nendala. Chinyambe ziberenga tezichamye. Ntikati bulaba ubuntu buno buna, buno bwebuti. Zino zilaba zilinga zila bikanga candles zaka zi symbolizing a light ne munyenye chechimu kunapo nilo bwa kitangala esewo kano guno musalaba kabonero ka musalaba kabonero ka musalaba naye nga mukukiriza omusalaba kabonero ka buwanguzi eno simbo ya mwezi nga bolaba nawe bwotunulira omwezi nga gukyali gwa half lwakuwa guno gulimu ati nayo nozo ogulaba nti mwezi kati bw'okunganya ebintu bino byonna byonna omusubbaawa omusalaba n'omwezi olaba nga biina amakulu ge bijja okuleetera tugeze ngeza bugeza nti kino kitangaala bw'omala okulaba ekitangaala owangula bw'omala okuwangula obeera mutukuvu naye ate toyinza kufuna ebyo byonna nga tofunye mayengo gakuba mu nsi amayengo ge galiwa amayengo ge gano wansi toyinza toyinza kutuuka kumi no waggulu nga tosoose kusanga bizibu bikuba mu nsi tekisoboka ne bw'obeera bulamu bwo ggwe wennyini mu nkola y'ekintu kino oyinza ga lwaki okozesa ebyo kugaye kino kitangaala naye bw'omala okufuna ekitangaala mu kukkiriza omusalaba kabonero ka buwanguzi bw'omala okufuna ekitangaala ebiseera ebisinga oba owangula era bw'owangula obeera mutukuvu toyinza kutuuka ku bino byonna bye tulabye waggulu nga toyise mu mayengo njagala tukkiriziganye muganda wange amayengo gakuba mu nsi eno bino bikiikiridde amayengo agajja gakuba olyoka otuuke ku accident ezikuba n'ebizibu ebyenjawulo si byokka byokka okugoba ku mirimu byonna byonna ge mayengo ge tuyita okugoba land road okwekyangira byonna bibaamu byonna bibaamu muganda wange wano tuli mu kuwawula gwe mutendera gw'okuwawula ndozo kiraba okuva gye lwatandikidde ku kituuti kyaffe jjukira bulungi ku lubaawo nga lukalu ne tukuba sketch ne tukola buli kimu simbo zo zinyonyose bulungi ne neighbors mutegeezi zimusomese amayengo g'ensi gali wansi wano okitegeera bulungi nyonyola ekyo gamba nti no oli mukolero wabula n'okuyiga ate kati mwekuli 2015 tuzze tumalidde Bukedde TV ekkolero omujja kutegeera buli kimu ojja kuyiga buli kimu mukulu Seville tukyayongera okubeera nga tulaba ekituuti kyaffe kulwange ndaba ng'ekimaliriziddwa mu bufunze kukyabulako ssebo si kwe kuba nti kigweredde ddala mu ndaba ennyangu ate bwe kikoma wano omuntu ayinza okugamba obaka abalamuzi naye sika abalamuzi tugenda kussa wano akateekebwako bayibuli era ng'olaba nti eri tukizimbye bulungi omubuulizi ng'azze oba omusumba ng'azze okubuulira enjiri agenda kuyimirira wano ng'akateekerwako bayibuli kwe kali ati okusinziira ku bipimo byaffe bye twakoze obulungi nga gye twatandikidde abakristaayo baba bamuli wansi nga buli omu amulaba era nga n'eddoboozi litambula bulungi esebo kali katukamala okulaba oba nyinza okunyumira mu kantu sooka oveeyo wamma sooka oveeyo mala okulaba kati nga nze ndi wano nze mbasumba nga muli eyo nze mbasumba
atulaba ndozo laba kati kituti cha fiwano nga chiwedde era kati omusumba yenna asobola okubeera nga akola ki nga chefunira ne gamba ikituti kino omusumba bwabeera nga mumpi asobola okubeera nga chadi ya stinga aibu abanga muwanvu nganze last year okyusa mbukyusa no boti no yambusa nabeera nti ndozo laba nti kambuse bulungi nyo etukana ku mulembe bulungi nyo twegama muno abuye koza bwekoza tumazo tekateka buli kimu eno bible ndozo jiraba mbikudde ndi mu kitabo kya maka nemagamba ekintu kino kitambude bulungi onako ero ye program ya feko ero esoke dida la mwaka 2015 abucha zesema kula gemanya gange ndozo labye Tulaba ku Bukedde TV. Mudachika zino njagala mkulu Seviri. Abeka kalozo ate katua. Elimu mwena mwena abaina makwaliro oba abakozi abakola emirimu ejenja olo. Mkulu Seviri. Ah sebo ne yanziza. Okusinga nja kwogera ku mulimu nga guno oba emirimu eje chika kino. Nti guno omulimu oba ogutunulidde gwa mutwe. Abaana abato abakyasoma naba nokusinga dala abaana abato abakyasoma. Okusoma kirungi soma. Nebo ofuna ko kyokwasa mukono gwo nga kya mu mutwe ngo kikola n'emikono gyo kirungi nnyo kirungi nnyo kubanga ebirala byonanga biganye kyo kikusigala mbwongo obasobola kisinzirako obazi buno obufuna obati bufuna Sija kugamba nti oba gufuna oba tegufuna. Naye kikulu kiri nti gwakola okoze bulungi ate mukola otaddemu obwesigwa n'amazima ebirala byonna bijja kugoberera. Njagala kwekozesa omusikisa guno okusookera ddala nebaze Bukedde TV. Nja kuzzaako omuzira wange mu bazira mwami Christopher Seville ye taata wange. Muzira wange abuna ndi kujewa. Oyo mutumidde nnyo gyali. Kyalumiziwa n'abantu balina mikwano gyange ba reverends fe tukolera ba reverends ba reverends abatu w'emirimu ababuulizi mwenna gye muli bane mwebale kutwagala mwebale kuyimirizaawo n'abantu balina abalala abakozi omulimu ogw'enjawulo okulanga service ya kifaananyi kyegenda mu maaso tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala okay bwenti ne nkwebaza okubeera ku Bukedde TV bwati mukulu Seville akola ebibajje ebikola ebyomu masinzizo ya specializing ambige na masinzizo wanakwelewe tuwade mprogramu ya feye kolero akalozo kakwade gwe wena wena aine kolero aino omulimu gw'okola ndozo kawede bulungi nyo kekalozo kafika na unakwelewe akumata kumira mpera mbele bulungi meraba